Amakya malungi. Mwezi gwa mukaaga. Ennaku z'omwezi 25. This is a letter from Brother Joseph Branham of Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana. Here is Brother Joseph. Dear Grace, Faith, Bride, I know this is just a simple letter with improper grammar, but I want the world to know naye njagala ensi emanye titukkiriza buli kigambo nnabbi waffe kye yayogera era tukikkiriza okuba bw'atyo bw'ayogera Mukama. Bwe tumuwulira ng'ayogera ekintu ku lutambi tukikkiriza tukisembeza olwo ne tukifuna nga bassekinnoomu nga Katonda yennyini ayogera naffe butereevu. Kibuuliddwa era ne kikakasibwa mu bujjuvu ekigambo kya Katonda tekiyinza kuba muntu kirina kuba Katonda. Tukkiriza nti obubonero bwe bumu obulabikako obwalabika nga Yesu ali wano bulabise ku nsi leero. Empagi y'omuliro y'emu Pawulo omutukuvu gye yalaba n'obutonde bwe bumu ng'ekola ekintu kye kimu yajja mu kiseera kyaffe. Katonda yayogera naffe butereevu nti akabonero ke kamu ak'omwoyo keeraga nako nti ye Masiya kamulaze leero akyali Masiya. Osobola okufuna emikisa gino eminene singa okkiriza nti buli kigambo kiri bw'ati bw'ayogera Mukama ng'oyigazannya. Bw'oba oli muntu atakikkiriza ekyo era ng'olina okusalawo mu magezi go oba ng'omuntu akugamba nti kino kye kigambo kya Katonda ate wano ow'oluganda Branham yekka y'ayogera, olwo kino si kikyo. Mu kiseera Musa kye yakulembereramu abaana ba Isirayiri waaliwo omu ye Musa, abasigadde baagoberera bugoberezi bubaka okiraba. Naye leero kulwaffe abakkiriza mu ngeri eyo emitima gyaffe gijjudde nnyo essanyu era nga gifukumuka kumpi ne tusobola kukyebeera. Mpulira nti atununudde, mpulira nti amannya gaffe gali mu kitabo kye. Nzikiriza nti tununuliddwa omusaayi gw'omwana gw'endiga. Olw'okuba tukkiriza nti obubaka buno ddoboozi lya Katonda nga lyogera butereevu gye tuli, lino tulikkiriza nga Katonda yennyini ayogera naffe kamwa ku kutu. Tewali kubuusabuusa, amannya gaffe gali mu kitabo kye. Kankiteekewo bwe kiti, obuweereza bwa Yesu Kristo okuddamu okulabikako mu kkanisa ye mu lunaku luno olw'oluvannyuma, ekyo bangi ku ffe kye tukkiriza. Nzikiririza wamu nammwe, bwe tutyo ddala bwe tukkiriza. Yesu Kristo yaddamu okulabikako ng'ayogera n'omugole we ku lutambi. Every time we press play, our faith reaches new heights. Kutuuka ku ddaala eppya. This isn't just another preacher mulalalala yenna ng'ayogera. Ono Katonda mwene yayogera naffe. Twagala ekigambo ekirongoofu kikumi ku kikumi kyokka. Kankubuuzeeyo ekibuuzo. William Marion Branham ye musumba wo? Nimubaka malaika wa Katonda w'omusanvu yakakasibwa? Okkiriza nti ebyo bye yasaba Katonda okukola Katonda yabikola? Okkiriza nti ye yali eddoboozi lya Katonda olwo lunaku luno? Okkiriza buli kigambo kye yayogera? Olwo ogenda kuddamu okufuna omukisa ogutoogerekeka ku Sande. Tewali ngeri ndala yonna gy'osobola kufunamu omukisa guno okuggyako ng'owuliriza entambi era ng'okkiriza by'owulira okubeera bw'atyo bw'ayogera Mukama. Olina okukkiriza tikyali mu kwogera ye Katonda ng'ayogera naawe butereevu. Nze ng'omusumba wo
Muganda wo, no kukiriza kwenina, nsabye Katonda kukikuteekako. Nzikiriza nti nja kufuna kye nsabye. Kaakano bw'ono okikiriza nange, n'okukkiriza kwenina, nkibawa olw'essaawa eno. Eri ffe ye musumba waffe. Tewali muntu yenna alina okukkiriza okusinga obungi oba okusingako obunene ku musumba waffe nabbi wa Katonda. Kati nabbi wa Katonda asabye Katonda atuwe okukkiriza kwe okw'ekitalo. Bw'okikkiriza n'omutima gwo gwonna, kati kukkiriza kwo kitiibwa, tukulina. Okukkiriza kwaffe kwandibanga kubadde kunafu naye nga tekukyali, kubanga kati tulina okukkiriza kwe. Era kati mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda, weegaane okubonaabona kwo obulwadde bwo era obugambe nti olina okugenda, kubanga olina okukkiriza kwo nga kwogasa n'okukkiriza kwange n'amaanyi ga Yesu Kristo okubeerawo kwe okubuna wonna nga bwe kuli wano okukikakasa mu kulabisibwa n'okukikakasa nti ali wano. Ajja kukuwonya mu kiseera kino. Kiki kye nsobola okwogera ekyandikuleeteddwa okujja okutwegattako n'ofuna omukisa guno omunene? Kirowoozeeko. Kyonna kye weetaaga osobola okukifuna singa onojja owulirize era omale gakkiriza. Jjangu owulirize Sande ku ssaawa mukaaga ez'omutuntu mu budde bwa Jeffersonville, ye ssaawa emu ey'ekiro e Uganda. N'omugole tujja kuba nga tukuŋŋaana era nga tuwuliriza okuva mu buvanjuba, obugwanjuba, obukiikakkono n'obukiikaddyo. Wonna mu kaseera ke kamu nga bw'atyo bw'ayogera Mukama bw'ayogera naffe era n'atuwulira byonna ebikwatako oyo ali mu ggwe. 63:11-10 Bw'oba tosobola kuwulira naffe mu kiseera kye kimu ku Sande, si nsonga. Nyigabunyiziza nnya akaseera konna era owulirize era okkirize by'onoowulira okubeera eddoboozi lya Katonda nga lyogera naawe. Owooluganda Joseph Branham. Bw'etyo bw'ekomekkerera ebbaluwa y'oluganda Joseph Branham ey'olwaleero. Era nsaba nti enaabeera mukisa gy'oli. Era weereza omukutu guno eri emikwano gyo n'ab'enju. Twandyagadde okubawuliza. Katonda abawe omukisa era shalom. Kigambo kya Katonda kye kireeta obulamu. Kye twogera ku kigambo si gwe mulamu omukulu, wabula Katonda ky'ayogera. William Marion Branham.